Bino wammanga byebiddibwamu olw'okweyatuliza kw'abaana ab'okussibwako emikono Ssaabadinkoni ng'asisinkanye omusumba n'abaweereza. Omusumba atandika bw'ati: mukadde waffe Ssaabadinkoni, tukuleetedde abaana bano obeeyatulize. Mwetegerezza ddala ng'abaana bano bateekeddwa bulungi era nga bamaze okuyigirizibwa okusaba, enzikiriza, amateeka 10 era n'okutegeerera ddala ebyo byonna abayima baabwe bye babasuubiriza era nga beetegese okuweereza ekkanisa yaabwe. Tumaze okubayigiriza, tubateeseteese bulungi, tulowooza nti basaanidde. Tusabe. Ayi Katonda Ayinza Byonna, tukwebaza olw'ekisa kyo ekingi eri abaana bo bano okubakuuma okutuusa kaakano. Tukwebaza olw'abo bonna ababaleze era ababakuzizza abaana bo okutuusa kaakano mu mwoyo ne mu magezi, mu mpisa ennungi ezigwanira Abakristaayo. Ayi Mukama, tukusaba obongere ekisa kyo ennaku zonna okukuweerezanga abaana, obawenga omukisa bulijjo beeyongere okuba obulungi mu mwoyo ne mu mubiri olw'obulungi bw'ekkanisa yo entukuvu, ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Kale mmwe abazze wano leero n'okunyweza ebyo abayima bammwe bye babasuubiza, mutegeerere ddala ng'okubatizibwa kutegeereza ddala omulokozi waffe Yesu Kristo bwe yakolanga bwe yafa n'azuukira, nate ku lwaffe bwe tutyo naffe nga kitugwanira okufaanananga ye. Mutegeerere ddala ng'abayima bammwe kaakano baawaayo obuvunaanyizibwa bwe baatwala ku lunaku luli, era okuva kaakano mwe muvunaanyizibwa obulamu bwammwe obw'omwoyo okutambulanga okumalirira nga mulwana n'omubiri n'ensi ne Setaani. Gwe ali wano leero ozze okukakasa ebyo abayima abo bye baakusuubiriza bwe wabatizibwa ng'okyali muto. Abayima abo baakusuubiriza ki bwe wabatizibwa? Bansuubiriza era bandagaanira ebigambo 3. Ekyolubereberye nti nze naagaananga Setaani n'ebikolwa bye byonna n'amalala agataliimu ag'ensi enembi n'okwegomba kwonna okubi okw'omubiri. Ekyokubiri nti nze nakkirizanga ebigambo byonna eby'enzikiriza ey'Obukristaayo. Ekyokusatu nti nze naakwatanga Katonda by'ayagala ebitukuvu n'amateeka ge era naabitambulirangamu ennaku zonna ez'obulamu bwange. Olowooza nti kikugwanira okukkirizanga n'okukolanga nga bwe baakusuubiriza? Weewaawo ddala n'akolanga bwe ntyo olw'okubeerwa kwa Katonda. Era mmwebaza nnyo Kitaffe ow'omu ggulu kubanga yampita okubeera mu kulokolebwa kuno ku bwa Yesu Kristo omulokozi waffe. Ate mmwegayirira Katonda ampe ekisa kye ndyoke nyiikirenga okubeera mu kulokolebwa okwo ennaku zange zonna. Kale menya empagi z'enzikiriza y'Obukristaayo. Nzikiriza Katonda Kitaffe Ayinza Byonna, omutonzi w'eggulu n'ensi, ne Yesu Kristo omwana w'omu yekka Mukama waffe, eyazaalibwa omuwala atamanyi musajja Malyamu, eyali olubuto olw'Omwoyo Omutukuvu, n'abonyaabonyezebwa ku mirembe gya Pontiyo Piraato, n'akomererwa ku musaalaba, n'afa, n'aziikibwa, n'akka emagombe mu bafu, olunaku olwokusatu n'azuukira mu bafu, n'agenda mu ggulu, atudde ku mukono ogwa ddyo ogwa Katonda Kitaffe Ayinza Byonna, naye alivaayo okukomawo okusala omusango gw'abalamu n'abafu. Nzikiriza Omwoyo Omutukuvu n'ekkanisa entukuvu ey'abantu bonna ereebuna wonna, n'okussa ekimu okw'abatukuvu, n'okusonyiyibwa ebibi, n'okuzuukira kw'abafu, n'obulamu obutaggwaawo. Amiina. Gwe akkiriza onoosabanga Katonda omu yekka buli lunaku? Nzikiriza okumusabanga obutayosa. Gwe akkiriza onoolekanga empisa zonna ezitatabagana na mateeka ga Katonda? Njagala okulekera ddala empisa zonna ezitatabagana na mateeka ga Katonda, okkiriza okuwangayo eri Katonda ku bintu byo nga bw'onooyinzanga. Nzikiriza okuwangayo ku byange. Okkiriza okwatuliranga bonna Yesu nga bw'ali Mukama wo, n'ategeezanga bonna n'okusinga ab'ewaffe Yesu nga bw'ali Mukama wange. Ssaabadinkoni asabira abeeyatulidde bw'ati. Tusabe. Ayi Mukama waffe ow'ekisa atajjulukuka, alabanga ffekka tetulina maanyi ga kwerwanirira, okuuma obulamu bw'abaana bo, emibiri n'emyoyo, obazibire eri omulabe Setaani n'obubi bw'engeri zonna. Obabeerenga bulijjo okweyongera okukulira mu kkanisa nga bakuweereza nga batya erinnya lyo ettukuvu, nga bagondera amateeka ago ennaku zonna ez'obulamu bwabwe, ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Era Ssaabadinkoni yeeyongera okumaliriza ng'awa abaana omukisa bw'ati. Mukama abawa omukisa abakuume, Mukama abaakize amaaso ag'omusana gwe, abawe emirembe ennaku zammwe zonna, mu linnya lya Kitaffe n'Omwana n'Omwoyo Omutukuvu. Amiina.